Empaka z'okuzimbya emifumbi ezimanyiddwa nga bodybuilding omutendero gwa Mr. Kampala ez'omuwendo gwa 28 zaakuddamu okutojjera ku lwomukaaga lwa ssabbiiti eno wali ku Wonderworld e Kansanga era nga zaakwetabibwamu abazimbi b'emifumbi abawerako. Omumyuka wa ssaabawandiisi w'ekibiina ekitwala omuzannyo guno ekya Uganda Bodybuilding and Fitness Association Joseph Nkoyoyo atangaziza ku nteekateeka zonna. Tegekedde mu Uganda kikwata ekifo ekyokumwanjo mu bifo ebirungi. So stage nga zibulungi, abantu bonna buli omu ajja funa waatuula, security y'ekifo nayo nnungi. So mu mbeera gye tulimu mu ggwanga kati abantu nga beeraliikirira security, wano wo buli kimu twakikwasaganyiza. Omuwanguzi w'omwaka oguwedde Isaac Mubikirwa si waakuddamu kuvuganya omwaka guno olw'amateeka agafuga omuzannyo guno, wabula mu kuwayamu ne Channel 44 TV atubulidde ku baani baasuubira abasobola okusitukira mu ngule eno ey'omwaka 2018. Apparently abantu bangi, there are so many. Waliyo Daniel Mwesigwa, waliyo Lubega Lameka Mulungi, waliyo Kato Amerika, waliyo Ron Kax okuva Entebbe, waliyo Byron Joel. Abaana bangi balungi. So kijja kuba competitive nnyo. Ono era atubuulidde ne ku nteekateeka ze ez'omu maaso omuli n'okwetaba mu mpaka eziri ebweru w'eggwanga. Mbadde mu Germany, wali empaka zineetaba mu Germany. Ya naye unfortunately again nfuna hamstring cramp nesta maliriza bulungi. Nina empaka endala mu Germany, then mu Norway, then in the USA mu November. Mwesigwa ng'ono y'omu ku beesowoddeyo okuvuganya mu mpaka zino, ye bwati bw'atubuulidde ku ngeri gye yeetegeseemu. Mpoza amannya, nze Daniel Mwesigwa. Nzize mu mpaka ez'enjawulo nga neetabamu, naye ku mundi guno nsuubiza eky'enjawulo kuba nkondishoni ze bulungi. Omuzannyi eyasinga okwatikira ennyo omuzannyo guno gwa bodybuilding yali Ivan Byekwaso, eyawangula engule ezitali zimu. Mubaraka Kizito eyawangula empaka ez'omwaka 2015, Andrew Senoga neyeetikka ez'omwaka 2016, olwo Isaac Mubikirwa n'asitukira mu z'omwaka 2017, nga kati eggwanga lyonna lirindiridde ani anaasitukira mu mpaka eza Mr. Kampala ez'omwaka 2018. Nze Abel Kitako w'ensonga, Channel 44 eby'emizannyo.